damukwatagana nga akalulu already bakasazeemu kati gwe ate nga akanene nako kajja kikyolaba mu kalulu ako akalulu ako ebyadde akagenda bira kalulu kakuyiwa musaayi waliyo president agenda okufa naye agenda kufa mu nfa ya kyewono buno bwe bubonero bw'eddogo kwotegerera nti ekintawanya ddogo ireko muno jaketi yange nokasitanja mbala mumanya nti kati ebbugu mulitandisi oti omulungi eyekumidde ku UG Now eno ya TV yaffe tukuleetera stories ezifanaganako bweziti n'olwaleero ndine omusumba Kango nga tugenda tandikira luli we twakoma ku mulundi guli wiiki eri naye ekyenjawulo ky'olwaleero leero tetwamusiŋŋaanye wuwe oba tetwamulumbidde ddala wuwe leero yazze ewaffe e Kasubi amanya n'eddoboozi nze Stone M nkwagala nnyo we nawe yeekumidde ku UG Now wabula njagala nsooke nkujjukizeeko gw'atanna subscribinga bambi otuyambe osubscribinge olikinge okomentinge osharinge video mukama ajja kuwa omukisa mu okola ekyo obeera nga atuwagidde naffe nsobola okuleetera abantu nga Mwami Kango kulikayo ku crusade crusade twagimaliriza yawaddewo mpozi lwakuna yali ya lwakuna leero lunaku lwa mukaaga era twebaza mukama yatusobozesezza okubeera nga tumaliriza crusade eyo era twebaza mukama kubanga abantu mu butuufu mukama yakoze ebyekisa crusade yabadde yanjawulo abantu mukama yatuwadde abantu bangi nnyo kye twali tutalowooza soka obuuze kwatulaba gwe wenna omulungi alaba channel yaffe eno eya UG Now njagala kusaba nti bambi subscribinga likinge omanyi Bible egamba nti emmeme egabagaba eneegejjanga waneno olaba muganda wange kino kirabanga ekyangu ng'ekintu ekitono naye omuntu ajja n'alaba video n'atafaayo nagaa nti kan subscribing just subscribe terina kyemuggyako naye kimukalubirizo gikola naye ate ye nga nakwata oluusi nakupa n'essimu nakubira musumba Kango nsaba kunnyambako bwe nti naye nga ye ne ka subscribe kamulemye okukola si ekyo kyokola amazima gali nti tekiriiyo Bayibuli eyogeraga nti emmeme egabagaba enaagejjanga so kikole ffe twabeeranga mu ssabo twawangayo kibayita ekikubansiko waliwo ekikubansiko n'ekigali ekikubansiko kyekirya n'ekigali ekikubansiko kale tebiina nnyo njawulo naye tekibiina nnyo njawulo naye kisinziira ku musawo akukolako ayagala kulya atya ekigali bakiteeka mu bikibbo ekigali bakiteeka mu kibbo kati ekikubansiko sometimes wabeera akugabira eddagala awo kimukwasizaamu kwe kumusiiba webale kunoga ddagala ate munnange olabera ekintu kyekimu ogenda nosanga olaba Bayibuli etuwa amagezi netugaa nti leka ebyensi bayigiriza ebyeggulu naye sometimes ogenda nosanga omuntu nga alina issues bambi gyayitamu nga alina obuzibu bwayitamu nga yamuloga okusira n'okutuuka waali nga yamuweerayo ente kati ate gwe nojja bambi ewa mukama olw'okuba ye wabwereere nosaba nowanika emikono nomala nogenda naye nga yakusiranya gwe alina diguliyo nolema okufuna omulimu okuva yatandika yateekayo nti enamba kati nga bweyagala owonere bwereere so bayirawe mweyigiriza okugaba naye okugaba kujja tandikira ku subscribe eyo ne kalike mukakole bambi mukomentinge namwe abakomentinga nga muyomba nga muvuma ababadde ku crusade mwena tubakulisa pozi wabadde nakifuma ekyalo bakiyita nywedde malwa newe naviriddeyo nga bakiyita nywedde Yesu fete twasobodde kujja twafunye ebitukwata awo manguma naye nabaleeteddeko video musobole okupdatinga abakulu tugenda batuzibalaga kubanga mulimu abamu ku bobaidhawo abakwata ku ssente zaabwe ne batuwaako kola ebintu ebyo kubanga egyo emirimu gya ssente ebyuma tubipangisa ssente buli kimu tukikozesa ssente ki ekyabadde nakifuma ki kyewasanzeeyo nze nagenze nakifuma nga simanyi nti ebyaddala kyekyalo nywedde malwa kyenali ndootako wali ogenzeeyo nali nyenzeeko mu nsi y'omwoyo era abantu batuseeyo nga balaba ninya boda we natuuse nenva mu motoka kasana lituuse ku ttaka mukama n'angamba nyina omuntu omwana wange gwe nkutumidde kati ne ŋŋamba mwana wange gwankutumidde kati
kwe kujjukira nti ekyalo bakitanywedde malwa jjukira crusade wabula banna ebintu bizibu nnyo kati mu kuteekateeka crusade nagiteekateeka nakifuma ku ssaza kati ate wentuuka eri ate nga bano bakyusiza mbu ekifo bakibamye ate ne batwala nywedde malwa 13 okuva nakifuma we mwali musoso tegeka twali tutegekedde era nze nali manyi twetulaga ngero tuukali ng'omusajja ng'omukulu aŋŋamba musumba aŋŋamba munnange twafuniremu obuzibu nesaagala kusumbwa nakutataaganya nensalawo crusade tugiteeke enywedde malwa era mu bwangu obw'ekitalo ne tupaakinga ne tuvuga emmotoka ne tutuukayo kasana atuuseyo bwe ntweppa olwabadde okuyingira munda mu kyalo kiri mukama nanyimiriza naŋŋamba wano eno waliwo omuntu wange gwennoonya awo wennyini oba osanga kyekyagisiza crusade eyo kyekino era kyenjagala okuleeta kati kubanga we natuuse wentyo nze nentuula namala okuŋŋamba ekigambo ekyo kati nembuuza wano bayitawowa oli naŋŋamba nywedde malwa nywedde malwa ntiye nenzijukira ngaekirooto ekyo mbadde nga nkiwandiika ekitabo ekyo mu kitabo kyange kyempandikamu ebirooto omanyi kintu kirungi nnyo obeeranga ng'ofunye ebirooto owandiike nga ebirooto byo ojjukire ng'ebirooto by'oloota kintu kyamakulu nnyo era kyamagezi nnyo kubanga ensi y'emyoyo ensi y'obuliwo etandikira mu nsi ya birooto kati ovunula ebirooto obutereevu nnyo butereevu nnyo olwansonga teri muntu asobola kubeera wansi ya mwoyo nga akwatagana bulungi n'ensi y'emyoyo nga tasobola kuvunula birooto osobola okuvunula n'ebyabalala obuvunula bibyo wekka of era abantu mwenna abampuliriza olina ekirooto kyo kyoloose n'otakitegeera bulungi kubiraako ekirooto ekyo mbere nga nkikubuulira then n'ekirala waliwo abantu abaloota ebirooto ne babivunula mu ngeri zaabwe kati olaba nze we nalokokera nga wendoota ekirooto nalootanganya ekirooto nga ndi mu nnyanja nga nvuba ebyennyanja nga mbikwata kati we navuganga ebyennyanja nembikwata kati we najjanga nga baŋŋamba ne luli nga sinaba kulokoka nali nga mbiroota nga tuli mu ssabo naye era nga sibimanyi kati we nalokoka baŋŋamba nga woloota ekirooto ng'oloose mbu woloota nga okwata ebyennyanja kiba kitegeeza kubuulira njiri bwe wenna wenna ali ku ekyo weerimba mukasa w'ennyanja manyi akunoonya nzimba manyi abo bonna tulina interview gye twabaddemu era ku kyano kuno kwennyini kweri nga tuli mu abo bennyini naawe obamanyi abo mbamanyi naye abo njokya bookye era oyo ne tusinkanagana tewabeerawo kakwate temusobola kyala mwenna ku gundi emu tetusobola kyala ajja labawo omuliro mpozi wabeera nga musawo mufere awo ayinza okujja n'atuula wentudde obufere bwe tebunkwatako naye wabanga aliko ddala emizimu egyo egikola okusawula gyo tegisobola kutuula wentudde kubanga yesu takolegana na muliro kati nze munzenu ni mu yesu ate ye muye alimu emizimu tebisobola kukolegana kansooke nzijukiza omulabi waffe omanyi buli kaseera tuba nawo omuntu omupya ono omwami gwendi naye ye nabbi Kang omwami ono yagendako mu ggulu yagendako ne mu Geyeena yalwanako n'omusota alagula alaba ebiri mu maaso kakati waliwo interview eyo era oba eri wiiki oba eno wiiki gye twakavaamu olina omuntu gwe walagulira ku mpewo kuno kwennyini naye ate baŋŋambye ekintu kyekimu wakizeemu n'okikola ku crusade gye wabadde ku crusade nze nabeeranga nga ndoota ekirooto nga kindagirira nywedde malwa kati nga kiŋŋamba nti kubanga ekirooto ekyo nakiwandiika mu katabo kange nga kigamba nti genda enakifuma ng'otuuka enakifuma ogenda ofune owa boda omugambe ngenda nywedde malwa wakutuusaayo buuza ku bbowa wali omanyiyo sirinnyangayo byakugira bugize mutwe enakifuma nze mu tawuni wo nali manyiwo naye ebyalo ebirala ebiranyeewo ebyo nali sibimanyi naye nenakifuma nali manyiwo mumanyayo wenti nze nakifuma nali manyi ndese endese nange manyi eyo nga gye ŋŋenda era nga mpita mu buyisi siimiryanga mukwadde n'okunywamu amazzi nenakifuma ne crusade eyo tugiteeseteese naye nze nali sirinnyangako nakifuma mbu oba tugende tukole ki oba tukole ki wabula crusade nze nakwatagananga ne musumba muliro nga musumba muliro gwempeereza ssente gwempa buli ekikozesebwa gwenkikola
nga Musumba muliro weeyo. Okay. Kati nga gwempa buli kye nali neetaaga ng'okutwala bwe ntyo bwe nakikolanga. Kati ebiseera akaseera bwe kaatuuka nga ntuuka nga tugende nga we twagenze nakifuma nga nali na bookinga nasanze siwe baategeka bwe natuuse eri nga ekifo baakikyusa. Omwoyo wa Mukama nangamba wano nyina gwe nnoonya twatambudde direct nenva ku byenkola byonna kubanga ekiba kintutte eyo kuba kubuulira njiri. Kati bano bakuddiza ssente zo abaliwa wano wasooka bookinga ate bazinziriza. Kati tugenda kukola tugenda tubasibe. Omwoyo wa Mukama tabeera wali ntalo era osanga abantu wali entalo tabeerawo. Kakati we natuusa akaseera nga ngenda ku Bowa ekyalo kiriko Bowa 3 we natuuse ku Bowa eyasooka ng'omwoyo wa Mukama ngamba siweewo nga nkwata wa boda nga mpulira nga tugenda ku Bowa endala ng'omwoyo wa Mukama ngamba awo. Okay. nga nsiramu bupya nga ntegeerera ddala ekirooto kiringa we nakirootanga nga kiva mu kirooto nga kidda mu buliwo. Okay. Kati nga ngenda mbirabira ddala ng'omwoyo wa Mukama ngamba buuza mama muzungu. Mama muzungu omutegeera oti? Ne mu kirooto nga ndagirirwa yalimu n'erinnya lyali nakawuka nze nalootanga nakubulwa naye nagenda otuukayo natuuse wali nga mama nakawuka. Olaba nti different ntono nnyo manyi obunabbi tebujja nnyo direct sometimes. Era osobola n'obuuza omuntu nakubulwa wano waliwo nakawuka oli nakutereeza. Kati ne mu kitabo kyange era olabamu mulimu nakawuka. Mulimu nakubulwa temulimu nakawuka. Naye ng'omutuufu yabadde nakawuka. Kati wenttuukayo ng'ekirooto kiga otuukayo oyo mama muzungu ne mama nakawuka be bazaala omwana ayitibwa Tamale Brian. Kati ate nze ngenda otuukayo eno ng'omwana si Tamale Brian wabula ng'omwana Tamale Isima. Tamale nga kwekali ng'era Tamale kweriri. Kati we natuuse nembuuza omukyalo oyo omukyala samusanzeeyo ewaka waabeera. Omwoyo wa Mukama nangamba you have to talk to that lady. Oteekeddwa okwogerako naye nenzikirira namusanzeeyo mu nnimiro. Anakulagirira mu nnimiro. Omwoyo wa Mukama antwala n'abaana bantwala. N'otuuka butuusi ng'otambula butambula. Nze mba ndaba we ndaga ne gye ndaga mba ndabayo. Tebagaana ayita mu nnimiro z'abantu. Omuntu aliko omwoyo wa Mukama abaako obukuumi nti buli kintu kyakola automatically kiba kiraba omukisa kitya. Omwoyo wa Mukama ali smart. Kati nze ndaba saizi yange eno ndi musajja mutono nenze bampa ekitiibwa kye batasobola kukuwa musajja munene. Batasobola kumpa nze. Naawe oli mutono lwakuba oli muwanvu naye nebaza Mukama Katonda wakwambaza ekitiibwa banyabo ne bassebo teri ekitiibwa kye tekijja bulukuka. Ekitiibwa kye kiba kyanjawulo omunoonyeza nga munoonya gatukkirira mu kasooli gatukkirira emanga mu kisenyi waliwo obwana bumperekerako naye nga nze ku luseedi nagirese Danieri edde bingi bye nali nyina okutereeza. Olwo tuli mu ssaawa mmeka? Ndowooza zaali ziweze essaawa nga 8 wanze natuuka nakifuma ssaawa nga 3 nga ntuuze nakifuma. Kakati nenyingira munda eyo nemusanga omukazi nemugamba mama gyebaleko nti kali nawe gyebaleko nga naye takumanyi nti waliwo obuzibu nga munoonya nti tewali buzibu naye tulina byetwagala okubuuzaamu bitono. Omukyalo we twamulikodinze by the way omuyina twamulikodinze naye twamulikodinze kawungeezi nga ze ku kuluseedi kubanga ate olaba okumanya omwoyo wa Mukama ali smart. Omukyalo oyo abadde nga anoonya Mukama ng'asaba ng'asiiba naye ng'alina ekibuuzo kimu ng'omwana we yamubulako. Yabula ati mbu omwana nze yaŋŋambye nti omwana yali mubbi ng'akola emivuyovuyo ku kyalo. Kati mukola emivuyovuyo ku kyalo oba ne bamusibasibamu vidiyo mujja ziraba nga zoogera yenyini nga omukazi yeeyogere yawadde obujulizi automatically kubanga yabadde akyewuunya nnyo n'abantu bo ku kyalo ne musumba muliro yennyini teyakitegedde ekyo kyabaddewo kitya. Kati yoyo bulijjo gw'owalagulira ku gundi ku mpewo abantu bangi benzenga nga ndagulako ku mpewo era bangi by the way bangi nnyo benzenga nga nkona ku bulamu bwabwe. Kati agenda okunsindikirako message nga mugamba bugambe nti
kino nali njogera ku gwe. Soko nyumiza omukyala. Kati omukyala nga ngamba omwana wange singa nali siri musamize nali siri mulokole singa nakola dolumbe kubanze nali manyi afa. Omukyala kubanga wano wali bamwegezezaako emirundi mingi okumutta n'ennemererwa ne batamutta kwe kusalawo mujje wano eno agende. Ye yamukweka ye yamugjawo namusindika amufunira omulimu Samweya naye nga amuddusa kitundu. Kakati ebiseera byatuuka bannange omukazi yakwata omuvubuka ng'omukazi aŋŋamba omwana baamu ye yali amanyi yafa. Nambuuza otegedde otya omwana wange? Nimugamba omwoyo wa Mukama akimbikulidde era ngamba agenda kuddiza obulamu agenda kuddiza omwana wo. Era banyabo ne basebo nali badde njagala okusaba omwana ono waali ebyaddala saamugambyewo naye wabi nnyo. Tewamugambyewo maama w'omwana? Omanyi lwaki saamugambyewo? Mukazi munaku nnyo. Bana bali mu buyumba bw'omukyalo obw'omutwalo ba 15 bakasanvu. Beyi alima namusanze akola kye bayita kagoma ate yani okulima kagoma. Ffe twali balimi ffe twali banaku kati olima kagoma obeera olimira buli ssaawa gye bakusasula gy'oba olimye. Namusanze mu kyalo eyo nga gy'alima era nali yagadde omuntu yenanga yagala oyimirira n'omukyalo ono addemu essanyu. Bambi omwana we akomewo nkubiraako ku namba yange ey'essimu tulabe engeri gye tugenda oyambamu omukyalo ono kubanga omukyalo ono omwana we ebyaddala bamusiba nakati ali mukomera ebbanga eryo lyonna lyamaze ebbanga amunoonya. Katonda yamugjawo nga bagenda kumutta n'amutwala n'amukweka. Era omwana oyo mbabuulira mugenda tandika omulabako. Lwaki? Ni wano ku kyano kuno tugenda mukyazanga. Lwaki? Oyo mwana Mukama yamuteekateeka. Ati alimu ekyenjawulo nga nze we nali. Omanyi nabagamba nti nange nali mubbi naye wabula naye Mukama yamulonda. Gwe njagala okukakase nze omwana simulabangako era simanyi naki ne just ndaba mumanyi mu birooto byange seebaka ne mmala wiiki nga simuloose kitegeeza nyina okubako nekyenkola ku lw'omwana oyo. Oyo tamale. Kaakati erinnya Brian lyerinnya lyetujja omubatiza lyetujja omutuuma aveeko liri eryayisima. Gonna obatiza? Mbatiriza ddala. Obatiriza ku kyaki? Si ku kyaki. Mbatiriza mazzi amangi agakulukuta. Omanyi okulokoka n'obeera nga oli mulokole ajjudde oteekeddwa okuba nga onnyikiddwa. Kaakati omukyala namugambye omwana w'omulaba waali omanyiiwo era ngenda kuyambako okuzuula omwana wo naye kimanyi kiri kimu talina sente zigenda kujjayo omwana mukomera ate nga wadde nga Katonda omwana ono amuyita era waliwo abantu bagenda okubulesinga olw'okuyambako omwana oyo. So gwe nampuliriza nga wali badde oyagala tuyambeko omukadde oyo omukyala oyo. Ninako omwana ye yakola ki? Yakola omusango ne bamusiba naye Mukama tatunuulira musango gwe yakola. Omanyi kankuweyo example. Ngenda gikwera ku Rwanda. Kagame we yali awamba okufuga bagamba nti emirambo gyatuuka ku nnyanja ne gijja ne Uganda nga giseeyeza ku mazzi. Kituufu. Naye akulembera. Omanyi lwaki? Kyokka ekisinga okwewuunyisa okimanyi? Bayibuli egamba teri mukulembeza atava eri Katonda. Ate ekigambo kya Katonda ekyogerwako era let me tell you mabali mu struggle bagita struggle. You are wasting your time. Ate batya bagenda kunkuma bagamba luli oba Museveni akawammeka kambabuulire Museveni talina zampa. Comment ozisoma. Nzisoma era nenziddamu. Leka mbabuulire nze Museveni talina sente zampa gatansinkananga nako mu buliwo naye kintu kiri kimu kyokka. Naye akumanyi? Amanyi kubanga nze nga njogera ebintu nebibaawo. Ate era amanyi lwaki waliwo omuntu amuli ku lusegere nga mukwano gwange nga twogerezeganya amutuusaako obubaka obwo mbuwanudde yamubuuza nako namugamba omwami oyo ali atya nemugamba oli namugamba omwami ali awo tawagira awagira ali awo ali wakati awo naye kati ansa sigirina nange nyenze kyendiko kiri kimu kulaba Uganda nga erabika bulungi Uganda nga ekyuse Uganda nga tulina eddembe ebimu weebiri
ebirala bikyabula mu mukama waffe n'ebirala Musa akimanyi nti kyaliwe mukolagana. I know akimanyi. Okay. Era nkutumiddeko sijja kwogerako then omulala gwengenda okutumira kyenjagala okubagamba nti mwabali mu struggle Bible ega teri kukulembeze kutava eri Katonda. Gwekera ku nkya genda olonde sirika dewo sirike mukama walibeera ayagalidde okubaako nekyakola agenda kukikola ate tujjukire tumanyi nze ndi musumba kituufu ate oli nabbi ate oyo mukama waffe siri against ye ate nono opposition naye era siri mulinaako buzibu lwaki mukama gwampa gwengenda naye toli munabyabufuzi siri munabyabufuzi naye ate nnonda olonda ani nange gwemba nnonda nze ate era bwemba nga nnonda sibiteeka mu bya mwoyo wabula olonda kituufu olonda mazima nonda mazima ekituufu n'amazima njawulo byonna bye bimu nonda mutuufu anti kati kiriwo ekiti njagala okuyita wano eno nga ndabula abantu by the way mu kalulu ka 226 wamma mbadde ngenda kukubuuza ku kalulu ako mukama naze nga akandagako kubanga akalulu ako bwe twasemba okwogerezegana baali tebannasalamu kalulu kawempe wiiki eno tugenza okuddamu okukwatagana nga akalulu already bakasazeemu kati gwe ate nga akanene nako kajja kikyolaba mu kalulu ako akalulu ako ebyaddala kagenda beera kalulu kakuyiwa musaayi naye buli kalulu kaba kakuyiwa musaayi ku mulundi guno kigenda beera too much naye kigenda beera eri abantu bano wammanga abaliwa abatalina byakukola abatalina byakukola gwonanoonya trouble egenda kusinkana naye wotaginoonya tegenda kusinkana nalabye akalulu kano kagenda beera kanfumula mpawo era tekayina nnyo kyenji gyekagenda kukola naye omutabeera na kyenji kagenda kukola endi yabyo endi gyetukomekerera wajja beerawo kyenji ndowooza babadde balugobera programu zaffe kati balina kyebategedde naawe okitegedde gwena alaba ogwa yuginaawo njagala kwebaza nti webale gulaba tukwebaza era njagala okusaba nti gezaako nnyo okufumiitiriza obubaka buno eno kuba titwagala kwesitaza bantu naye mu kalulu kano eno omanyi abantu batunulira enjuyi bbiri naye ate waliwo oluuyi olulala lwe batanaba kulaba oluliwo ate anti mu kalulu mu kinu bakiyita batya kyetuyita nga tuli muki muno mu kalulu batunulira enjuyi bbiri naye ate wetudde eno mu nsi y'emyoyo ffe tulaba omuntu omulala kyatasobola kulaba kati waliwo bisiti emu ekisodde ekimu okitegedde ekisodde tokitegedde anti ngamba nkitegedde kyotegeeza ekigenda okuyimuka mujjukire nabagambako nebaga nti sometimes kiba kizibu kya muntu kujja n'awangula akalulu singa aba nga teyesimbyewo nga tayise mu nsi y'emyoyo n'aweebwa akalulu kyogamba nti buli eyesimbawo agendako mu busaidi ffe gye tutamanyi yes kati golowooza noitingi ki esitula abantu ne babakuba embooko n'enkya ne bakomawo gwogamba noitingi ki ebeezaawo omuntu emyaka 34 golowooza noitingi ki eyo kwagala kwa Katonda kati nno kankubulire waliwo kye bayita new world order ekintu ekyo abantu bangi badde nga bakiwulira naye nga tebasobola kufuna ndowooza kulunga tebafunako kulungamizibwa ku kyo ku new world order mu byobufuzi namwo mweri Illuminati ne new world order n'amagombe ebintu ebyo bye bimu Illuminati new world order amagombe nagamba nti amagombe gapakasiza geyeena
gapakasa galabe nga gatwala abantu mu geyeena amagombe ne geyeena noli nakikubuuza nga twagambye nti tubaako n'abapya amagombe ne geyeena byawuli amagombe ne geyeena nabagamba kyekimu tekina geyeena kitegeeza obunyo obutakoma obulimu omuliro ate amagombe go department ekolerera geyeena abantu epakasa nnyo okulaba nga abantu bagenda mu geyeena era gwe nawe nampuliriza njagala okkiriza Yesu Kristo omwetwalira okubeera omulokozi wo ate omuntu ajjudde mu Kristo mu ye tabeera mivuyo omuntu ali mu Kristo mu ye by the way 2:26 jabeera safe ali mu Kristo naye omuntu oyo yesuliddeyo gwa nagamba n'otafaayo kusomesa baana bo n'otafaayo kusomesa bantu bo nga gwe tolina kumanya kuneno anti waneno oli yaga nti baba akawadde mmeka let me tell you kino tekyetaagisa kuwa mmeka wabula kyetaagisa ekintu kimu kumanya nti abule kyonna kyogera ate obajja kunkalakatira ddala naye ekyo sigenda kyogera otya nze sina kyentya kubanga nina noble protection nze mirundi mingi nga nzija negezebwamu naye nze nyina Katonda omulamu akola ebyamaanyi era mpisaawo mweyembeera kati kanziremu kwemabega waliwo omusajja agenda okuyimuka mu byobufuzi by'eggwanga oli mukulagula oba olwedde bwekiri olwedde ekintu ekyo kyatandika dda naye tekinaba kubeera nnyo closer wogenda ku channel yaffe yange ya Rock International Ministries Matugga YouTube channel yange nogenda ng'owukinga video ezo ojja kiraba nga nkyogerako nga njogera ku BCTN egenda okuyimuka egenda okubeera mu kalulu ka 2026 natandika ndobyogerako omwaka guli oguwedde nga njogera ku kintu ekyo ng'okiraba nti BCTN egenda yimuka naye egenda beera nsolo endala egenda okuchallenginga side zino ebbiri naye ate nga mpaka siya side emu kati abatulaba abalungi ndowooza nazo kitegeera nkiraba ekifaananyi kakati ensolo egenda situka ate nga nayo sereebwa essaawa zino era eyina ennyimba zaayo zeyimba bwemala oziyimba abantu bonna bonna abaziraba batamiira neevuga eggaali batamiira oluyimba let me tell you fe olaba nze olaba nze wensinga okolera deliverance kavune mukama mpa omusinza nga asinza bulungi ayimba bulungi mba nja kola deliverance mba nja kulagula kyekifuula abantu bangi nnyo bansanga nnyo ne bantomera kuno ku simu musumba tulaguleko sometimes ne kibabeera kizibu nnyo lwansonga ekigambo kye bayita okulagula kiba kyetaaga nga okakkanye kati oli wakuyimbira obuyimba obwo ogenda mu mwoyo n'ogenda obuziba okugenda mu mwoyo oba okugenda obuziba kakati ate ne buno obuyimba bw'ensi bwebabukuba njogera ku secular music era mukama nzazenga nga ndaga abantu bangi by the way abagenzi nga babeera mu secular music nga bawuliza nnyo secular music ng'essaawa zino wenjogerera nga bambi balina ebisajja byebakozesa misota gyebakozesa ebikazi ebyomwoyo bakozesa kwefega mu lulimi olulokole tubiyita bikazi bya mwoyo n'ebisajja ebyomwoyo omuntu n'oloota nga weegatta ne taata wo ne maama wo obanga weegatta n'abaafa even today waliwo omuntu akedde nankubirako essimu sisobola kumwogerako linnya lye olwaleero naŋŋamba nti aloota yeegatta ne mukazi munne aloose nga yeegatta ne mukazi munne kimusumbuwa ne mugamba kankubuulyeko ekintu kimu bwabadde nga ŋŋamba ebigambo ebyo omwoyo wa mukama nandaga naŋŋamba nti omukyalo oyo yalinga alaba ebyobuseegu ng'ayagala nnyo n'ennyimba kati lwaki njogera ekintu ekyo njagala kujjayo kino ekifaananyi nti omuntu waayimba ennyimba ez'ensi secular music lave eno engeza bwenkoza nzimanyi nze nali muyaayi nali mubbi ebyo byonna teri kapya kugenda leeta nga sikamanyi ate n'endala zino empya zino ezijjira nzo mba nzibikulirwako sometimes kakati basumbuwano tebanyiige nga banyiigira ki nti omanyi ebyensi I don't care nze mpereza bo bangi nnyo abazenga banyiiga ku bigambo byenjogera naye ate nabo ne batuuka akaseera ne balaba nga ate byenjogera mu butuufu bya mazima
era mbebaza nnyo abasumba bankubirako ne munkyazaako makyaki gammwe nebaza mukama ku lwammwe era mbasabira mukama abakola ebyekisa n'abantu bonna by the way abalaba video zino nga baagala nnyo Pastor Kango ng'olina ky'oyitamu ng'olina ky'osoomozebwa mu linnya lya mukama waffe Yesu Kristo nsaba kusinkane mu ssaala eno enfunda njagala kusinkane abeereko n'ekintu kyakyusa mu bulamu bwo ofune obujulizi mu linnya lya mukama waffe Yesu Kristo. So badde wali ennyimba zino waliwo Goddess of Love kati oyo Goddess of Love mu lulimi olubayibuli tumuyita Jezebel ogw'omwoyo gwe gulimbalimba abantu ne gubasindiikiriza okubeera mu bwenzi mu butabanguko maka gwe gutera okusapootinga nnyo ebintu ebyenjawulo gusapootinga ebintu ebyenjawulo okwebyula. No, as I told you, nti amagombe gafuga gapakasiza egeyena. Sitani kyayagala Bible yogera nti yajja kubba kutana kuzikiriza. Kati Sitani kyaba yagala kiba kino wamanga. Sitani aba yagala asike abeereko n'abantu batta basikanga atwala mu geyena. Kati ekivula ayita mu buli kakodyo konna okulaba nga amalawo omubiri gwa Kristo. Era mwe n'abampuliriza Sitani ayise mu bintu bingi. By the way, abantu kati sawa zino jja basanganga ye ajje wa Pastor Kango nga azze kumulagulako azze musabira gula motoka na kulongosa bulamu bwe. Ye sebe mukama abikola. Naye mukama atayira ayagala y'abantu abajja nga yazze nga amwagala. Ye nga amwagala. Ayagala yo omuntu alekerekereza nga kati waliwo by the way abantu abatukwatirako okuyamba abaana. Bali eri betwalaba. Bana Uganda abira unaga munaye musumba Kango amusindikire emitwalo 5 bagala nabo bebaza banga ebyaddala mu abatufudde kye tuli mu abatu wa transport gwendeso wane andeso wane eno beba mumpa kubanga nze siri awo nti nyine emirimu ennyo gye nkola ejinzo okumala okwafodinga okulabirira abantu abo bendabirira bwoba toli ku kituuti obanga toli mu kubuulira njiri okola mulimu ki omulala waliwo wakiseeyo ebyaddala nze sibadde na mulimu guli awo nze mukama badanga biranga bugabirizi ne munaku zino nyina omulimu gwe nyina ngwagala nnyo buli wakiseeyo waliyo faamu emu gyembeerako waliwo faamu emu gyembeerako erunda nkoko era musobola notugulako enkoko by the way waliyo president agenda okufa naye agenda kufa mu nfa ya kyewondo buno bwe bubonero bw'eddogo kwotegerera nti ekintawanya ddogo ireko mu jaketi yange no kasitanja mbala mumanya nti kati ebbugu mulitandise